iranga tuvu milile chukura chino nyonyonyo. Aba tuzemu wampamba zoni mchivuga che wobulenzi mudisukti ya ruwero bakere de muntisa. Oluva nyumalo kusanga mtuzemu nabwe wile nsubuga gubaka za keri ya kalisimati. Atemela mjobu kuluwa vini mwamu nananga tiduwa bantu wata na manyika. Mwiki ngemwe mabegumana wamu kupira masasi wano modern. DPC yenyini. Wetuwa yone tuogela kubintu ya security mutawoni ya feba gama teka mbi ya mfuzi. We are inciting violence. Abatuze besombo dokusobola kwerolira kutemu lino era banji balabiddwa konga benyamivu nnyo olw'ekikolwa kye batuusizza ku mutuuze munnaabwe. Ono asangiddwa gangalamye mu kitaba ky'omusaayi era poliisi eyitiddwa bukubirire n'etandika ogwayo era n'omulambo n'egujjawo. Nechile chimisichabu nansi wa polisi omulimu gwayo kuma law and order protecting abantu wane homeless nevi yabu. Abatuze bagamba nti kyennyamiza bikolwa nga bino okubanga bikolebwa mu kitundu kyabwe kyokanga amajene polisi mu kibuga kye wobulenzi batevunya nga buuka. Amaje sawe mugabulumbuka ekulo batuyingiza sawe mu. Lwaki babeera eri mu tawuni bayola abaana abayitirivu ne bataddako eno. Ye polisi yawa newoza nti tukola ne babeera mu tawuni so singa security esookera eno wansi. Ezo sawa zibatiddemu omusajja oyo. Be basirikale abali muno omusululu singa betolola bwe bati ne badda mu tawuni. Kukwata bana nga bakwatanga bubizi nga bakuba ku motoka. N'abakyala w'ekitundu kino Margaret Kibuuka tutegeezezza nti afubye okubuulirira abantu b'ekitundu kye wamu n'okubawumbawumba babeere bumu wabula bakyalemereddwa. Olunaku lw'eggulo omugenzi oyo yaleeta ensonga ze emabega wabadde wayiseewo wiiki naye jjo ne mbatuuza n'omuvubuka bamuyita Kasozi Mulyao. Na nemba wozesa na gamba nti ono omugenzi ye yamutandika nga bali ku mwenge n'amusoomoza. Nemusalira omusango omugenzi bwe namaze basalira omusango ne mbawumbawumba ne bagamba muddiŋŋane ebyo biggwe muleme genda ku poliisi. Bano bategeezezza nti tebannamanya lwaki ekikolwa kino kyakoleddwa era bakivumiridde okukamala. Tukedde okufuna ekikanga bwanga waliwo omutuuze waffe yatiddwa wano mwampamba era nga tuvumirira ekikolwa kino nnyonyonyo kubanga tetunaba kumanya kyavudde ku ki oba kivudde wa naye nga tukedde ku makyanga.